Amyuka sekamo w'ekibiina kya FDC John Kikonyogo asinzidde najjana 10 mu lukungana lw'abannamawulire n'agamba nti Uganda erina ensonga eziwerako ezeetaaga okuteekamu ensimbi gamba ng'ensonga y'okuddaabiriza enguudo ezifuuse kattira wabula eza wano tezifiiriddwako eri mu kuzimbira Congo ate nga kkooti y'ensi yonna yayisadde ekiwandiiko ekiraga nti Democratic Republic ebanja Uganda ebbanja lya nsimbi za dollars obukadde 325 era nga terisazibwangamu bakyetaaga ensimbi zaabwe. Twatwala gavumenti ng'ekulembera gina Museveni mu kkooti y'ensi yonna abatugamba nti ye n'abasirikale b'abamu abawaggulu beeyambisa ku by'obugagga bwa Zaire nga tebayise mateeka. Pulezidenti Museveni yatugaya gyayo emigga 2 gyokka naye abalala bajjayo sinzia kuyi abalala bajjayo ebyobugagga ebyenjawulo mu Zaire. Kkooti y'ensi yonna etusalirayo omusango netuwa n'omutango gwa dola za Amerika obukadde 325 ekatabalika kamwaka Uganda 1 trillion. Sente zino tukyazisasula era ezimu mabega wano tutamujjukira mu bajeti yaffe waliwo ze baatema ku sente zaffe zitukozesa mu ggwanga ezitamala ne batemako omuwendo ogumu ne basasula Zaire. Nga FDC tubuuza Parliament ekozeewo ki okulaba nti ffe tekikatwala amagye gaffe Zaire okuyamba Zaire yefuna emirembe mu bitundu byayo nituteekamu sente z'Abannayuganda kati nga operation suja tuteekamu sente za Uganda tutereeza ebitundu byabwe nebifuna emirembe naye nga ffe tebalina kyebatuwa Bazaire. Konyogo era avumiridde ekikolo ekyakoledde ab'ebyokwerinda ku bannaddiini mu bitundu bya Tooro abasanga nga bali mu kusaba wabula olw'okuba okusaba kwe baabaddemu kwabadde kulina engeri gye kuvumirira abali mu buyinza okukkakkana nga bayooleddwa. Abakwatiddwa kwabaddeko Revan Muhanga, David Musinguzi ne banne. Kyokonyogo ajjukiza gavumenti okumanya omulimu omukulu okukola abannaddiini okusinga okubanyigiriza. Revan Willy Kintu Muhanga, David Musinguzi ne banne bakwatiddwa mu bitundu by'e Tooro eyo ekyabakwasizza baabadde beetabye mu ssaala okusaba Katonda okusabira bano abalemeddwa okutuukiriza bye beetema okukola ekitundu kyabwe eky'e Tooro. Omulimu gwa munnaddiini yenna ku nsi era kwe kuyitibwa kwe era gwakola gwakusaba. Osaba byoyagala n'osabira byotayagala byonna bitereere buli mu atambule bulungi. Uganda yokka y'ensi ekwata abasaba Katonda. Kitegeeza tufudde ku mulamwa omulungi ng'eggwanga nti gwa Katonda n'ensi yaffe kati omuntu okusaba olina kusabira ndowooza kusaba eyo nga weekwese mu kazikiza baleme kukulaba nti osa. Kikwewuunyisa omu wa poliisi eyatendekebwa n'ogenda n'okwata omuntu nga nti asaba ali n'omutwala mu kkooti nti ekyamukwasizza kubanga yadde asaba ne DPP nakkiriza omusango ne ogenda mu maaso aba FDC era basinzidde najjana 10 ne bagaliza bannayuganda ebikujjuko y'amazuukira ebirungi nti yadde embeera eriwo mu ggwanga teyeyagaza naye abalina bayambeko abo abatalina. Naffe bannayuganda tubasabira era tusaba Katonda mu kiseera kino abakwatireko ebiwundu ebyo Yesu bye yafuna nabo bye bafunye olwaleero kwa bifaanana asobole okubaggula amaaso bannayuganda abo balabe ekyetaagisa mu ggwanga bakozesa amaanyi gaabwe ge bayina n'abasobola okusaba ssaala nga bakisaba bwe batabakwatire mangu basabe. Noeli Nikulabako, Leta TV, Amasukuru.